Omusajja bw'obanga oli wano ng'olina ennyumba gy'osulamu ne mukazi wo, eyo ennyumba ya mukazi na baana, pakasa onoonye ennyumba yo n'obugagga bwo. Ku mulembe guno 2024, omusajja lwaki ogobera omukazi wabweru n'abaana? Bwe mufuna obutakkaanya, omusajja fuluma, eyo ennyumba esigadde y'abaana, genda opakasa eyo ne gy'onaazimba naye egenda kuba y'abaana. Temugatta bya bugagga. Omukazi bw'abanga alina 7,000 nga poloti ya 10,000, mwongerereko 3 agigule yekka, kubanga by'abaana. Naawe by'olina by'abaana okusinga okwetta. Tuli mu kyaki, naye okwawukana tetukyakuteeseza, okwawukana tebakyakugeyeza. Twayawukanye, yes, it's okay. Lwaki olowooza nti okwawukana kive n'otalowooza ku mada ejja okwetemula? Kubanga emyoyo bwe gyawukana, emitima bwe gyawukana, muba musigadde ku kimu. Ensonga mugenda zikwata mutya? Wadde mwawukanye, musigale nga mwebuuza, musigale nga mulabirira abaana. Nze nali ndabyeko waliwo abakazi abaleeta akatijjo n'abasajja abaleeta akatijjo. Ekintu kye mulina okuteekako amannya abiri ge maka mwe musula n'abaana bammwe. Ge maka mwe musula n'abaana bammwe. Bw'okeera ku makya n'ogamba nti nze Ssentongo Frederick Lugonvu ne Angela gundi ne gundi ne Agnes gundi ne gundi tuguze ekintu kino, tukiguze ssente bwe ziti, atuguzizza tabadde mulalu, akkiriza. Omukazi ne bw'anaaba tataddeeko wadde 100, mugabana 50-50, kubanga mwagula bameka? Ne mu ndagaano tekiriimu nti ntaddeko ebitundu bwe biti, n'ateekako ebitundu bwe biti. Wano mu masanyu muyinza obutakiraba, naye enkya mujja kukola ki? Mujja kukiraba.